eribana bafrika banaffe ne bannayuganda banaffe twagala okwongereza ku mulimu gw'omukulu w'eggwanga gwe yakola ennaku eziyise n'asala kantiini era n'atusomesa ebyokkola n'ategeeza bulungi nti tunaabe mu ngalo tetunyiza mu butambaala bwonyiza mu katambaala kakozo kagolole oba mufune bu serviette onyizeemu oleme kunyiza mu ngalo ate okwate mu banno mu ngalo kwata mu ngalo si kirungi kati ekyo bwe mukimala munaabe engalo bwe mba musobola emirundi egiwerera ddala mu afrikaano tekiriwa naye mulabe nga mukikolako tulabe nga tuwona obulwadde buno obulwadde ba virus coronavirus bubi nnyo oba covid-19 buzibu mujjukire tetulina kapasite eyinza kuba ŋŋanga naye bwe tuba tutaddemu nyunga community kiba kijja twanguyira tugezeeko okukuuma obuyonjo munda mu kamwa engoye zaffe n'okulanga situwandula tetunyiza mukubo walimu abanyiza n'asimula ku mpale oba ku nzigi oba kukyewale kati bwe tuvaawo tudda mu buyonjo bw'omunda mu lubuto omuntu abeera atya omuyonjo mu lubuto kwegwezaako okulya emmere neebanga efuluma mangu buli lwevundira mu lubuto lwo ojja kulaba akawuka bwe kanaabeera buli lwomala ennaku nnya ttaano abala bamala wiiki olw'okuba balyanga engeri ya kikomando n'agatta ekijanjalo ne capati ekyo kintu si kirungi abantu twewale bwozuuka ku makya mulabe nga mukamula enniimu mazzi agabuguma gayambeko okufuluma oba tosobodde kufuna niimu osobola okufuna noonywa alovera ng'ono ng'omaze okulya emmere empeka emu oba bbiri emmere nosobola okufuluma neetakuvundiramu oba ababeesibye ennyembuto n'okozesa sheekawut bwamala omunywa akuyamba okufuluma obulungi ono bantu abaffe abedda baamukozesanga paka lwe twamuteekamu omutindo netwongerako baliyo n'afaana bati okunaaba mu ngalo sabbuuni waali sabbuuni tumukola mu uganda mpozi banaaba aweddemu olwa chemicals naki naye nga waali tusobola omukozesa ate tusobola okukozesa ne sanitayiza sanitayiza bw'oba ogenza okukwata muntu buli ango yakwata mu maaso tolisooka zikwatamu gira bwoti n'osobola n'osiimula mu ngalo zo nokubanga oyinza okubanga otambula n'okukwata buli kimu oba okutte ku sente oba kiri omala okukwata mu sente fuyira mu ngalo oba n'abagenyi abazze bafuyire mu ngalo bajja genda bakwate ku mwana nga tebamanyi sanitayiza zo ziwe ziri kujjako nga zinaaba ziweddewo naye bikyaliwo kakati ebintu ebiyamba ku yuminite y'omuntu abantu mugeze okulaba yuminite ng'eri waggulu musalesale entangawuzi muzirire munva nga ziyite oba mukyayi entangawuzi erimu salfa akuuma omuliro omubiri gwo neetakendera waliwo ne kayeni kayeni powder naye mulungi bwe muteeka mu mmere oba munva ayambako kulandi aleeta omuliro mubiri kana akawuka tebyagala bintu bya nga kunywa sukaali mumukendereze ddala oba mumuveeko tudde ku kaloddo lisha molasses ziyamba kuba zirimu iron iron ayamba okulaba red blood cells omuntu n'aba mulamu kati tulabe nga tukuuma immunity zaffe nga nnungi kwegamba okusomesa kwaffe okw'omukulu w'eggwanga kuleme okugwa obutaka agenda abasomesa temwafuddeyo kati gubasinze kati kino ekize lutalo lwa mu nyumba lwa mu ntamu bwe tugikuba entamu situjja kufumba kati ate tulina okulaba nti tulina okufumba kati tulabe nga tufumba ebintu bino mu bulamu bwaffe abantu babe bayonjo babe balamu era n'emitwera tujjagana tubibasomesa mpola mpola paka lwe tunalaba nga tubeera bulungi mwebale nnyo.